Mwana omuziki gwatya watayo men manufacturer na muziki factory. Aya men kulinga bali. Ile sawa. Atongo joche ojisula mbusuzi wasi. Eri. So what's up? Bandezi nazi noli mukwata bifana ninga nyeba mbye nkumanyi wama kwata moment nga tetukimanyi Nango ino okunkwatira wapita mkwati oli nda tuweyogeza sente na tuweyogeza kwa mama Iza mama ya Rasta wagwan soto ekigamba okimu yeah man kye kiriwo tuli wano tuli ludawa tuli ku birthday wano kyakutte yeah man aha yeah man kasuka tulabe yogera ono na batano bono na bakikutte mudda wali wonna ab'ekiyungu wali wonna ate kye tuwe ekigambo Anti fatu sedda mu system ye. aha Tuli wano ddedde. wano tuliwa Ddedde. Ebimami byonna byonna bibiri wali byonna byakikutte mudda wa man aha YouTube ddedde. tuwe ekigambo Rasta paye ekigambo n'abakyala atuwadde fene DJ Yaman tusulemu ekigambo tulabe Zamoya aha Nyambia ne Musa Musa aha tuwe ekigambo ali kukido birthday girl happy birthday to me tuweyo kabozi konna ka statement konna ak'okujjukirwa ku lunaku luno olwaleero Obulamu. mwabale kuza mwenna era wabatisi assistant birthday girl mu assistant Nkomye waawo nga. kadyako ku nnyama awo andabe tuli wanne mulyokeddeko mungi baganda bange chef tusuleyo akagambo Mulisa ku nyama zaffe. Tuli mu kulya bifi. ya tuli wano eno Olenge wano eno. tuli ku nyama choma kafeero Faizo mulaba abalenzi bonna ebiki aye ndowooza ennyama muziraba ennyama zaffe ne mu baketi muno tukyalinamu ennyama endala Wala ogauti sweet. zanozedde ebirungo Ogina sweet. abalenzi bonna mubalaba Nedda ogenda giri. Ogina sweet. so bwe tuti bwe tuli sofa embeera bwetu bwekyali tuli wano tuli ku mazzi nyama choma tuwa akagambo anti twalese professional yo kya aha so tugambe ebifi bino bifi wano kino kikino Ndinawo enkoko eri seasoned marinated bulungi nagiwadde essaawa 3 nnamba okugimamira omunyo guyingiremu kwennyini. ate wano Ono tulinawo ekyali mu grili ekyababiri ekirungo ekirimu Tugenda bosi omukyusi mugenda bo kutula bannange